Kadaama TV tuzze tuwoninga abaana ku mpeke olina okusoma ku mpeke ze babeera bagenda okuwa oluusi ziyinza okubeera nfu oluusi nga zaayitako eddagala nyinza okugamba nti oluusi babbosi bayinza okikola nga bakitegedde naye ate oluusi bayinza okikola nga tebakitegedde kuba nammwe mujjukira nti wano Uganda omuntu oyinza okumira oba n'ogenda n'ogula ekintu nebibeera dduuka ogenda okulaba nga expiry date nga oba date yayitako dda kati muyina okwegendereza ku bintu bye mumira muyina okwegendereza ku mpeke ze babawa ekyo tukiddamu tugenda baleetera wano Kadaama ng'abannyonnyola ku mpeke ze baamuwa nga zaali nfu ne wabeerawo ne Kadaama twagadde oba kumbayininga Kadaama omulala bosi we amuyisa bubi yamugamba okwambala baketi ewunya Kulorex n'agimuteekamu n'agyambala okumala essaawa bbiri Kulorex mumumanyi n'obulabe omulimu ne bw'oba omukozesa owulira engeri gy'akuyingiramu n'engeri gy'akusonsomolamu so ng'amba nti embeera ng'eno bw'ogiraba nga bosi atandise okkuwa ekintu oba okuyisa mu mbeera teyinza okutwala obulamu bwo bannaye muyina okontakitinga ofiisi zammwe nembeera nga mukyusa ennyumba ezo obulamu tebugulwa muyina okulaba nga muva mu nnyumba eyo ne musaba ofiisi ezo ezabatwalayo ne mubannyonnyola embeera nga bw'eri muyina obannyonnyola embeera nga bw'eri kuba kati omuntu wakwatira n'agamba nti yambala baketi erimu Kulorex awunya bannaye omuntu oyo asobola okukola ekintu nekisingako awo agenda kunnyonnyola ate nga baboosi batandisewo n'omuze ogw'okubeera nga balaga nti tebeeguya balaga nti tebeeguya kati baana olw'ensonga nti kontrakiti yo bweba yagwako ng'oli wuwe akulaga nga akuyamba akulaga nti akuyamba okubeeraawo bw'oba oyagala genda nga kimanyi tolina gy'ogenda genda aba akimanyi tolina gy'ogenda genda ky'ova olaba nga tufunye nnyo meseji ezitugamba nti abaana bwe bagamba baboosi baabwe nti batandise bakadaama basekadaama batandise okuddayo babagamba nti bo tebabikkiriza tewali nnyonyi ebuuka oba tugambe okuva eomaani oba ejordan bo tebabikkiriza bwe mbagambira nti bane mufunanga mubeere nga ennyonyi yonna bw'eba etambudde mufune evidence ebipapula ebibeera bisaculating okuva mu embasi mubifuna ne mubabalaga kuba n'oluwalabu lubeerako n'okweyongera okuwoninga tewannayi tewabeerawo omuntu akusaba ssente eza registration nti leeta ssente ez'okurejisitalinga tewabeerawo omuntu akulimba nti ye nga ye kise kinoomu asobole okuza e Uganda omuntu oyo taliiyo okugenda kw'e Uganda kaakati mu mbeera eno eya covid erina kubeera nga oyitamu embassy organization za embassy ekintu ekyo tuzze tukibabuulira era waliwo n'omuwala akedde ng'agambira baamufeze ssente banayimuwulire otherwise tujja kubeera nga ate meseji zammwe tetuziddamu nga muno namugamba tetwagala kutuuka ku mbeera eyo tubabuulidde embassy yokka yesobola okubeera nga organizinga trips ezidde Uganda tewali muntu yenna asobola kikola katugende ku Kadaama ono akunnyonnyola embeera gy'alimu ne bosi we amuyisa atya Kulorex yajja atya okumubeera mumuwa n'okubeera nga bosi we atandise omugamba nti awunya yamugamba nti awunya ate Kadaama agamba nti ayinza obutakiwakana kuba tamuwa tayimu kunaaba halo oli Kadaama TV njye barakosebo brotha wa sibyoti era kansubira ng'oli bulungi nze nafunyamu obuzibu kati omukazi mu wiiki eno yanturugunya nnyo ekituufu ekisinga olunaku lwa mande yajja nambuuza jonasan lwaki tombuuza naye ebiseera ebingi oba oli munyiivu tosinyika mumaanyi otoyogera nange era njagala simayiro okuva ku ggwe nimugamba madamu nze saasoma simanyi oluzungu simanyi luwarabu simanyi buli kintu kyonna naye nyogera eki naawe naddayo n'agenda kati olunaku lwokubiri naakomawo nangamba jonathan eno baketi juzi wagitereka wano nimugamba najozeza madamu ningiteekamu Rolex njagala Rolex eveemu nagamba kale bwe yakomawo nangamba ekyali wano nimugamba Rolex otojuulira ngaewunya nagikwata baketi naginyambaza ninjambala okumala essaawa bbiri ningijjamu ningiteeka wansi nimpulira obunyiivu ningiteeka wansi nindamu ninkola emirimu gyange tiyampamu obudde bw'okunaaba
okutukasa wanga bidawo zaga wongezi nangamba Jonathan owunya nimugamba madamu tuwapa budde wokunaba olowooza nze siri mukazi sisagala okunaba nagamba kale nayingira olwokusatu nakomawo nangamba Jonathan olwaliro okoze nimugamba madamu okoze erabe enyumba yonna gyetororo girabe nkoze naddamu olwokuna nensiiba olwokutaano kati olwaleero yatuuka ku kituufu yatandikira ku kantu ka wifi simanyi oba wifi efaanana bwekata omuwala yangamba nkalinga essimu nimbeerawo nangamba akantu tokamanyi ningagamba nimugamba sikamanyi nangamba yusu nimugamba yusu emirundi nga satu nimugamba ye sikategedde nayingira mu rumu yange nanyonya akantu nakabura byona ebintu nabiteeka wansi nanyonya akantu nakabura nangamba esawa yona oba oli ku wifi oli kuvunjijeko gwe nobeera ku ssimu yo nze essimu eno wifi gye nasika nasika eya neighbor kati ningenda mugundi ningenda mupureya gogo ninteekamu free wifi ekigambo kye nateekamu wajja free wifi nyingi era nempiikingamu eyinjagara eyo ginkozesa wifi naye takitegeeta kati olwaleero nankwata tayi nankuba nensirika sayogera okutuuka wansi nawulira omuwala namugamba nayingira mu rumu ya Jonasi nisanga buli kimu kyonna kiriviridde ti kati omuwala nagamba maama olimba maama oli mubi ebiseera byo nagatuuka wano nalaba empisa zo nga zoyogera ne Jonasi si nungi omwana akola buli kimu kyonna omwaka gwamaze nga akola olimba kati awo sinakyakukola ndi wano yangamba pakinga ebintu byange enkya yina okunfulumya wabweru bawo yabadde ataliimu era esawa yonna nyina okufuluma wabweru simanyi amagezi mugumugenda okumpa mumpeyo amagezi nkole ntya mubanza amezi asatu ge mubanja tanaba okugampa simanyi obanja kutuukira wa woofiisi zonna nyigale ebisaayi byonna biyigale simanyi ekingenda kukola sirina ssente naye bali mu kugenda okunfulumya wabweru masaba okumpa amagezi n'okumpa obuwabuzi mu kino ekyengenda okuyingiramu munyambeku era nasindika zonna odiyo ne ofiisi yange nagisindikira tenaba okunziramu munyambe era bwebanfuluma wabweru simanyi ayingenda kutuukira bona bwenakajja omulundi gunakajja sinaba okufuluma wabweru safulumya wabweru simanyi nekuba eryandeeta simanyi n'ebiseera mpulira bayogera woofiisi boogera ki byonna ebyo tiwaliwo ekimanyi bannange njebali ku ssebo namugamba ki bannange amannya gange bampita vayola nasinzidde eno Jordan anaye nafunye omusujja n'endwala nasuze nga nsesema omusujja mungi naye bannange bampadde eddagala mukamanga mpadde eddagala emabega wali nga bantwala mu ddwaliro biki ne bampa eddagala naye ku luno akebedde mu nju mu bibokisibokisi n'ajjayo eddagala effu eryaggwako edda nampa bannange sirimize sige nalimira banaye babosi bange bampadde eddagala effu ibulufen yaggwako nga 14 omwezi gw'okuna 2019 kasaketi kalamba naye nine bampa neddala sirimanyi siritegeera mpuliziyiza okusesema sibitegeera nze sirirabangako sirimanyi era sibimize waliwo omukwano gwangambye nfumbe katungulu kyumu nenniimu nnywe naye sikkiriza kumira biddagala ekyewuunyisizza bulijjo bantwala mu ddwaliro oba bagenda ne baleeta eddagala eppya ne bampa olw'okuba ngenda kumalako guno omwezi nga guweddeko n'ekirala nze nabagamba ngenda nina omulwadde tatange mulwadde kati kibaluma bannaye nsaba nkuba mulanga mwenna bannaye mwegendereze bano abantu bakyusa emitima
mwegendereze bana abantu bannange bakyuse bakyukidde ddala tebeetaaga kumanya kubeere ng'oseka naye kubeere ng'okolaki essaawa eno kati muntu mulala mulala ekimuli ku mutima kirala kati bambuuzizza mbu owulira otya kwanze mmezeeko naye mpuliraawo oko kati niti n'olubuto terunnuma nnyo nnyo naye nga simize justinzigemu bujja ne ngateeka mu kaveera ne ngakweta bwe ntyo bwe ŋŋenda okukola naye nga sigamize bannange mafu mafu naye neekwese bwekwese bikola kuba bajja kundaana okwogera ndikwekweka kuba mbeera nabo mu nju.